ga oloku omande pakalu akuna jacksta bawo wano ne ane tash baby babawo okutwala mauli engabe gabagatambula olwokutana tujja kuongera ko kitangala se kawunye mu bisatu nkaga mirinda mufune kuva mu duka eri kuliyo kumpya ajja kuyambako okuweweza mu miro ate nawe kaungeze funa club beer anywako kubikyusa obwongo rose form gwe mufaliso gobofuna bakusalireko ebitundu 10 ku buli 10 promotion ekyagenda maso mwezi banga ino tulimu eria independence tulimu mefuga so bwetu tamulaze Dr. Kwefulukuta ntine bat badru senoga tubade tumaliriza nga solution esinga egenda kubera ki eri pretty Nicole kuba ayinengeri jawamba mu amauli ayinengeri jawamba mu mutimbagano lulisi manyafu afulumye nga ali bwerere luliba mukuteno luliba mukuze solution eri long lasting eri omwano yaine miaka 15 yali awo bwati 10 na jijo Eiza kubera ki? Emu ku challenge ya chasinzo ku facing anti she was robbed of her younghood obutowe. Teyabira ku mwana. Kati yona yo issue eri awo. Ekisooka ayina okufuna omuntu gw'ayina okwogera naye. Nga tufudde ku pitch Nicole ajja ku TikTok n'akola bi makeup bye n'ayambala engoye na designinga. Ayina ebintu bye ng'omuntu bye bayina mumanyako. Oba abaana abato. Even 10 years, one man goes and I need to come out team. Nenga kubabe trade tayina gwasola chigamba. Paka rali sanga omuntu gwa feeling comfortable mana nayo gere ebintu. Ngasoko kunyima ebintu okuva ku myaka 3 jali ayina paka. Ngabizibu byayisemu. Kanene Nicole first of all yesterday I go so kufuna omuntu oba therapist oba counselor. Wabasobola ku opening up. Nodi okumanya chiche mgendo dilinga nacho. Wakati byogamba kamuntu wade kusomero tumanya chiro achitaso. Wakusomera okugenda yo kyangu nayo kusoma. Tumanya lwakitasoma. Mukwano gwange yaina omwana nga omwana mugamba nkyuse somero. Omuzadde agamba awaliwe wasinga okusomesa kyuse somero siri kamfati. Naye nga waliwo ekizibu ekinene omwana kyayita. Luvannyuma nnyo lwe yakyogera nga kino kye kinkyuse somero teyaddamu n'amukyusa. So nayo pretty Nicole mwana muto. Yetaaga okufuna omuntu ng'agenda ko si kumubuulirira. Nga balina funa personal conversation. Pretty na opening up. Now, God, since my childhood, this is what has been happening. You know, JMP same. That's how I ended up here. I've been over here in Kati womuntu w'amanyi ekyo n'amanya kati tutandikira wa. Nebi n'ebisigadde kumuza mu ssomero, simanyi tumukolere business, tumu empowering ng'omukyala. Nebi omala budde. Kusomera agenze yo bamutu teyakola kyo. Embeera y'obwavu eri waggulu nnyo. Abotulira census ya this. Ya desensa sijibatu wade emalamu amanyi na ye kwa ya kuda mkubala tewamatide oba atene abitu wade tebamatida na ye by observation inga sigenze na kulifari inga kusensa sinaline seni ne mga sensa sitaida chengamba ne mumpa kanya kakati by observation obwavu bobo unji na ye obwavu unji katibu vidiko families okubreakinga up Yeah. Fetu abantu abafunye ko kumukiso okulira mu families nga mama ne tata wali up to a certain point of life twali tukitwalanga kya kugalabanja nga tulabanga ekya bulijjo batumala kukula eno n'olaba banno abatakulidde mu family setting bwe babonabona to make life okujijjamu ekyamakulu so wakati mu bwavu obungi ne bomba mufunyemu obutakkaanya omukazi w'omusajja abaana bano fu okulaba tata obeerako at least mu picture rwana obeereko mu picture boze lwalumu boze oja once a week oba twice a week n'olaba ku baana bo n'oyogera muko nabo kabere mama ng'olina gye watwa abaana baagenda nabo lwana obenga at least obeerawokko ekyo kigenda eri broken families ate abakyalina omukisa ng'okyali sobola okubeera n'abaana bo beera n'abaana bo then obasobola obateeka mu layini we bagiri kula gye batali bamu kuba bino byonna okwogera n'abaana bana Simanyi, okuba yes, tugunjula naye okwogera n'abaana nsonga nkulu. Like conversation, omwana okwogera naye. Nyo. Ne munyumya kye kigenda maaso kiri kiti. Kasita atandika okopening up. Omwana wagambye nti nanno kye nayize kino. Nga just yala bagamba kyaliwe, omuwabulemu. Kati awo n'omuggyayo mpola n'ogamba kati ate ekyokola kikyamu, tudde wano. Nembu mboko buli lunaku kati ekyokwogera kiddayo ku creating time tyaweva machi kasente tukanoonya naye
twana nyofu ne okubudda omwana mulage nti omwaga otherwise kiba kibi nnyo omwana ogwo okuze nga omulaba mwesuubi abaana kigambo omwana kigambo abaana kigambo bakisalako busazi kigwayo nti abaana ddawo kakati kwa mwaka fana nyine generation je tulina ku TikTok ngayo ajikikirije ye pretty Nicole bebazadde ba bebazadde bencha ye bebazadde bencha kati we buzaloga chiche chidako. So, abazadde fena jetuli, mbobo ino mwana, tuluwane nyo, let's prepare the future generation. Mbobo sobo zibwa faino, families are breaking up day in, day out, because abantu banji, bazala accidentally. Abantu banji, amalu okuzala na uliranga missing, obuna mboku digida, abana na abasura wo, then asoka date mbuna mu, choka abali enumo, abata nazala, begombe ya zala. Nagane mukama na nyamba limba kati shiba engeri jabadayagala mu abana abantu bali close mukimayi shiba engeri jabadayagala mu abana nali wakasanga ku kivulu ne bwakasanga ku mbaga agenze kuyimba ne byo kuyimba so bila bina soka dawo era no mwana wa Alan uyo wa Alan Chiwa ngoza uwenengo ga mwana wa black nenga waliwo ne sister we sister wa ino mwana shiba yego yabiranga ne bwa snappinga bwakola chi kati ngate yeyego mbaba lina abana kati abalina abana surprising la teboba dao ni baba gala banje na gamba singa katete yena yagala de ya digide. So let's take up our mantle so bolo ku tereza abana dao maulana yakomyeo mauli le weekend muchala yali muchala we amuina mu abana yamusibisa ruli yavudeyo na muweleza ka audio ketwa so bodo kufuna ko nga ye murugunya maulana kuina mu abana nabakaza abakuina mu abana nyo bo bukete bo yambala waliwe kifana nche baba che yamba denga ali ngasibye akali ngasibye bulungi nyonga ali nga mukazi bayino limbala ade bakwata mukazi na feelinga so concerned nava ya mubulirileko okumalirizanga bagenze agenza akoze nezi interviewable omukazi akwata akantu kati ayogera ke ebyangwa nenga ayogera ku maulana nenga nyonyo antize maulana simwagala nafumbirwa na domusajja wange ni domusajja wange gwenjagala ne tuswaleri ne tuswaleri